Katolozo ya chinga basi kwe seriswa ateka mbu tunguru. Anteke mu. Ayala kanka ne mimu. Tano yejiza. Njo kukoneri yetuwe. Yebu tonga sila iwa badai degwe tungula liyo. Biko zecha. Biko zecha. Nga si ulide. Katidege guo mnyindo. Olinde kugamba ufuna katabulamu. Butabule bulungi obutungulu bugire. Kati olinde kugamba otekemu ennyaanya. Anzitekemu. Liga gasu gamulinga agentula. Beno weko zenja kusimbulu oluimu wako olu oluba. Wako wanvu wango olu wagonye. Kuna kigiza giza kalinga kabibi. Simanyo olikabi. Kalabi. Kikia mwuliba bibi. Katilinde ebirungo yonna kugamba obitekemu. Ngate biko zecha. Biko zecha. Nga sibi ulide. Nga zecha. Wano wajia kufumba. Anti wenango yagala okweruka nga nze nga tokutte mu kizigo nga toyisibwa bubi nga toyisigaza yadde bunakonkonye gulo buno bunakonkonye gulo nga tobusigaza ng'omyukidde ddala bulungi n'omyuka nga tomanya abadokitaali ma n'omyuka nga nze bw'ondaba eddagala liri nosembera ojja kudda kwebaza kino ki nsenene oddira ensenene mukaaga enkazi. Ensenene mukaaga enkazi owulira n'ensajja nnya ne zikola ensenene kkumi okitegeera embisi n'ozinyigira mu nkwawa bw'oti n'omekinga shuwa nti nozeegize n'ozuya ddala nga zeegonze ozinyigira mu nkwawa olumala n'ozigaaya olumala n'omira anti ojja kudda kwebaza ffe tuyerusizaaba ndoozanze mundaba